For change. Act now. Ssebo Deputy President wa DF awamu n'abakulembeze bonna, abantu ba Katonda mwenna, tuli basanyufu okuba namwe olunaku olwaleero. Obudde tulina butono ddala. Nze Juliet Kakande, omubaka omukyala akiikira ekibuga Masaka. Nze ŋŋenda babuulira ensonga bbiri lwaki nabadde siina kutuulayo nga naguno omulundi nyina okwongereza ku gyenzize wano olwa Nalubyayi Zahara oyo. Uganda eno gye mulaba ekyawuliramu ddala abakulembeze betugamba nti bansa bamazima, balina obudde okunoonyereza ebituufu ne babigoberera. Zahara oyo amuntu eyali abadde gyali yonna n'awulira olutalo lwe tukoze mu kutaasa eby'obugagga bw'ekibuga Masaka, naddala nga bya ttaka. Abantu bangi bamanyi nti ndukulembedde, naye omuntu gwe mbadde nkolagana naye mu kunoonyereza okwannamaddala ye Nalubyayi Zahara. Neekakasa bulungi nga Masaka disitulikiti kyekimu ku bitundu abantu gye bagolebwa ku ttaka enkya n'eggulo. Nalubyayi Zahara oyo gwe mulaba etteeka ly'ettaka alimanyi bulungi era alyekakasa buki. Kaakati temuyinza kufiirwa muntu agenda kutaasa bantu ba kitundu kino. Nalubyayi mumuwe akalulu. Ensonga ey'okubiri, Zahara ye muntu nga bwe kutuuka ku kukola alemerako, ne bwe buba buzibu butya alemerako paka olutabaalo lwe lugguka. Nalubyayi ono gwe mulaba okujja n'akwata omuti n'aguleeta mu Masaka disitulikiti, abamu bajjanga bamusaasira, naye nze amanyi obumalirivu bwa Zahara namanya nti tusimbye empagi egenda okusimbibwako okutunula ekitundu kino nga tufuna omubaka wa palamenti atuukiridde. N'olwekyo Zahara, ffe nga Bannamasaka tukwebaza emirimu gy'okoze mu kibuga, naye nga bw'obadde owulira twogera nti ekibuga kiri si kya Bannamasaka abali wali mu kibuga, abantu b'ebuwunga, abantu beno bonna Bukoto East ne Bukoto Central, ekibuga kyabwe kyekiri. Tukusaba emirimu emirungi gy'okoze mu kibuga gisaasaanire ddala mu kibuga kino, ogenda kukyusa Bukoto East, ekyo nkikakasa. N'olwekyo bannange muwagire omwana muwala ono Zahara Nalubyayi. Akaseera tulina katono ddala, naye temu bannange omuliraano gwokya mmeka? Ekibuga Masaka omuti gwafuuse obuki, n'atatwagala akimanyi nti omuvule gwafuuse omuvule. Tetugenda kubeera na bakulembeze ba muti nga Bukoto East esigadde luddawa. Tutandike tutaase eggwanga lino, lyetaagamu enkyukakyuka eyannamaddala. Bw'oba onoonya enkyukakyuka eyannamaddala n'ebinatereza eggwanga lino biri mu muti. Ssaabasajja Kabaka awangaale.